Monkey, obongo bayina butono atere entegera yawe ya mungu bakulijomba ganti brain is a monkey ate bayina ka mentality ngamuloza nsaga labe chifana chino ono mukuru yaze ku mukoro yaze no mugo gulunde ente yaze ku mukoro gwa birthday ya mutapani u yaze no mugo gulunde ente kimba ganti brain is a monkey ka bayina ka mentality a full man with a master aze no mugo kupate ogwente ogulunde ente ne bagati bayina ka mentality however much ambaso bayina degree nega obongo baina kao mentality. Hope everyone is understanding. Katimulia bulungi nyo information. Andrew Mwenda kwenda vayo wano neye kubulida, neye kutegeza antu walimu lukwe oruta mwenda maulida omusipana sumi abandibaloza anti nsaka. Katimuliza banda Uganda mutegele bulungi nyo Andrew Mwenda yani. Andrew Mwenda mula bimbitundu binji nga yambala uniformu za maji ono yekoja wa Muhoozi Kainerugaba kubanga yalimu wanyina wa mchala azara Muchara azara Muhoozi Kainerugaba. Ono Andrew Mwenda mutabani we yamuwa obuyinza 10 ku 10 okugulawo kye tuyita safe house. Andrew Mwenda operatinga safe house eri mu bitundu ku kitu eri ku ntabiro odyoko mu bitundu bye Seguku. Seguku Andrew Mwenda jalina safe house mwa operatingira okutta yeke nnyini nga yekwatiddemu n'okuwamba n'okutulugunya okusingira ddala abaana abaganda. Nchidam Andrew Mwenda the uncle to Muhoozi Kainerugaba, he was given 100% authority to operate a safe house or a torture chamber in the areas of Seguku. Himself, he participated in torture, kidnapping the Baganda people in Buganda, and they have been tortured, other than being killed and dumped in unknown areas. Zamuchitegeranizo katamanyi Uganda nchiba didde mu luzungu. Muhoozi Kainerugaba yawakojawa obuyinza okugulawo safe house e Seguku. Seguku kitundu kya Buganda era kirimu ebiwakabaka obyobuwanga bingi ne bakifuula residential areas nga abasinga obungi banyampi babbe ettaka lino. Muhoozi yamuwa obuyinza nga mutabani we okuba nti operating a safe house eno era nga omukulu ono akulira ekibinja kyaba SFC kyalagiranga ye okuba nti addukanya safe house eno ye kennyini yenyigira mu kutta n'okutulugunya. Kigambibwa nti buli luvannyuma buli lunaku ekitono nnyo drone zireeta abantu abatusukka mu bataano naye ate abazirabako okusinziira ku ddoodi zange abaana bana basinga obungi babazzaayo nga bafu era ne baziikibwa mu bitundu ebyesudde Buganda. Kitegeeza nti omwami bwanga akidnappinga natta abantu. Abantu bano bamala okuba kidnappinga n'abatta basuliwa mu bitundu bye mubende ku kyenda oba weeta mubende mu kyenda. Wali akatunumba ko ketuyita swamp wali akatunumba ketuyita akolusenyusenyu ono Andrew Mwenda nga bwe nabagamba nti mutabani we ne mukoddomi waabwe oli lwabwe ogwo basuula mu bitundu ebiyeeyo mu mbalala nga bwe nabalaga kandi bakavidiyo kano bakakyali muno nkabalagika naye engeri yemu Andrew Mwenda gy'akulamu emirimu gye egy'okutulugunya n'okutta bannayuganda. So kika video kakano wano kachari mbulunji katika noke kakwa video mutabani mugundi odwe kuru wabogo ne mutabani ne mkodumi wakona kane Andrew Mwenda aina the same system eyo eta abantu ne batwala basula embede muchenda mulutoba zijabazika oyuguba ita Andrew Mwenda gomuna po musajja omunyarwanda eye yito musajja omutoro oba musajja omunyoro Andrew Mwenda musajja omunyarwanda eye kurachi eye kwese nti musajja munsajja muchi munyoro oba mutoro nenga te musajja Mwenda Rwanda awe demirimo. Tugenze masa usigenda kuluwawo. Bino byonna babikola okujjawo abaganda mpola nga battibwa nenga teri wadde muntu ayogera. Ekisinga obubi nti omukulu ono emirambo gino agisula mu bende mu kyenda nga amaze jitta. Ye kennyini yenyigiramu nga aweereddwa obuyinza okuva mutabani we nga bakozesa ekitongole ekitali mateeka kya SFC. Okutulugunya n'okutta abantu bebajja ebitundu by'enjawulo muno we bakolera omukisa gw'okufuna ensimbi okuzijja mu bagagga n'okutta kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti bebali mu buyinza era ky'ovula nti atambula n'emiggo ku mukolo amanyi n'ofuluma n'akuba abantu emiggo era ebiseera ebisinga tasula mu nakaga olw'ensonga nti amakaga akimanyi nti yali targeti atera kusula mu speak resort e Munyonyo oba okusula
kukabira country club jatilo kubanga jaga sivira iranga atamrada ba mkuma ave mundu basatu okubanti alimu kutia ukwenja ulo oyono ya Andrew Mwenda gumbade mloza ati mundama ule mundama ule songa ate musajia motemu awe demilimu seguku area wewali empuku wewali chitu gilo chaba antu Andrew Mwenda cha operating ngo mtu kuodaziza mchi kuodazi zo musajia kubayita mutabani uwe ndoza kambade mchifana chino mchilevu lunji nyo mutegele bulungi nyo saga na mugenti atachifani teshwachi na yoyo munga nchizumi inge yoyo Andrew Mwenda ngalino omugu mbaga ati brain za monke batambula ne mundu ali batambula ne migo uyu omugu gugu wagulina Andrew Mwenda alino omugu gugu kupate kumazali waga mtabaliwe kine chukule kule yoyo Andrew Mwenda aina self house eseguku mwatida vana babu ganda